Bahi wabarakatu, omulabi wa formuluji nkweva za okwe kumira kusalamu TV. Akade kamaufu, omusomi uonze muzukuru wa Kisolo Sonko Muhammad. Wamne munange, Fatima Omar, omulabi wa fe, tukuaniliza nyo nyini dala. Gano ge maufu mu bujuvu. Abakulembeze b'obusiraamu amakumi abiri abaweebwa Kabaka wa Saudi Arabia visa okugenda okukola umura nga okubeebaza okukolera eddiini ey'obusiraamu ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu omwaka 2016 batuuka bulungi. Bano bakulemberwamu Dr. Shuaib Ssemwemba era nga beebazizza Kabaka wa Saudi Arabia Kabaka Salman okubawa visa zino. Katulabe ebisingawo mu bujuvu. Ebikumi n'ebikumi by'abasiraamu okuva mu mawanga ag'enjawulo byeyiye mu kibuga ekitukuvu Makka okukola umura. Mu bano mubaddemu n'ekibinja ekyava e Uganda nga kyayambibwako Kabaka wa Saudi Arabia Kabaka Salman. Kigambibwa nti abantu abawerera ddala amakumi abiri be baweebwa visa okuva ku kitebe kya Saudi Arabia mu Uganda okugenda okukola umura ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu omwaka 2016 nga baakumalayo ennaku 10 era nga tubasuubira okukomawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna omwaka 2016. Kubugenyi buno obwennaku 10 basookera mu kibuga ekitukuvu Madina era nga basalirako ne masjidi ya Nabbi Masjidi Nabawi. Mulimba sahaba nsambu. Omulimbo muno mulimba sahaba nsambu. Kakati oluvanyuma balambula olusozi Uhudi nga eno Supreme Mufti yabanyonyola obubona obuddo bw'olusozi luno. Ahlu diyari min al mu'minina wal muslimina wa inna insha Allah lahibun as'alu Allah lana wa lakum al afiya ate Nabi sallallahu alaihi wasallam anagamba nti inni kuntu na haitukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tudhakirul akhira tudhakirul akhira aganti nalimba ganye olubereberero obusiraamu okulambula entaana nalimba ganye okulambula entaana naye muzirambule olw'okubanga zibajjukiza enkomerero okulambula entaana omuntu ajjukira enkomerero. Kakati awo wanoonawonawona bayitawo jabalu min jibali ljanna lusozi mu nsozi z'omujjana wanoonawona Uhudi wonna Uhudi naye mutume yagamba nti jabalu min jibali ljanna Uhudi rusozi mu nsozi z'omujjana Uhudi lusozi lwagala nnyo abasiraamu n'abasiraamu balwagala lusozi lukulu nnyo mu ddiini y'obusiraamu. Ku balala be twogeddeko nabo mu mubadde Imam Kasozi eyeebazizza Kabaka wa Saudi Arabia okubayambako okugenda okukola umura eno. Allah subhanahu wa ta'ala eyatuwadde omukisa guno ne tubeeramu abo abantu ebakuŋŋaanyiza okuva kundi mu nsi yonna nga no mu Afrika twabuddemu abantu 25 okuva mu mawanga 10 mwabadde Madagascar, Mozambique, Tanzania, Uganda, Niger, Ghana, Cameroon,
Nigeria, Ivory Coast, Netuja, Okola, Umrah, Enonga, Umrah, Enonga, we want to get the whole Yabende sponsor, Nekawakawa Saudi Arabia, Salman bin Saud, Inga, Tuwade Murufi ya namba ya kuna, Feba, namba ya kuna, Okupa January, Kasoka Tantika, Kabasoka, Nababa, Asia, Nibazako, Ababa, America, Nibazako, Ababa, them Europe, Kakati, Tuwade Fe, Aba Africa, Bajakulita, Naba, Latin America, Naba, Lala. Nenga bwe mulaba omulimu guno n'abantu okwagala okujja e Makka oyinza okulowooza nti oba tuli mu Hijja abalala n'olowooza nti oba muli mulamanzaane naye raba abantu abeetoolwa Kaaba wansi beetoolola wano tuyimiriddewe waggulu beetoolola mu makkati beetoolola abantu bayitirivu bali mu kuyingira wano e Madina kyabadde kyekimu kale nsooka okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'omukisa guno n'okusabira eggwanga lyaffe Uganda tubeere n'obwenkanya abakulembeze abenkanya abantu tufuge benkanya kijja kusobozesa amangu okutuuka ku mirembe gye twagala kubanga obwenkanya bwe bumu buleeta emirembe. Haji Alisa wa Salam TV nga ono y'omu ku bagenyi akakasizza n'agamba nti batuuka bulungi era emikolo gitambula kinawadda. Mukwano gyaffe Abannayuganda bakyekumidde ku Salam TV tubakakasa nti tumaze okuba nti tutuuka mu kibuga e Makka era Abannayuganda bonna bakoze emikolo gyabwe bagimaliriza bulungi gya Umra oluvannyuma lw'okumala ennaku ennaku 5 nga bali Madina mu kibuga ky'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mu bano abasobola okuba nti bakora Umra eno nga Umra ya sponsoringibwa Kabaka we Saudi Arabia Kabaka Salman bin Saud nga baganda baffe bano mwe muli abakulembeze b'Obusiraamu mwe muli ba sheikh abakulu mwe muli ba imam abasobola okujja okukola omukolo guno ogwa Umra. Era essaawa zino mulaba Kaaba nga bw'efaanana oyinza okulowooza nti abantu balinga bali mu Hijja Kaaba ejjudde ekino ekiseera kino ky'ekiseera nga abantu bamaze okusaala salatul asir naye raba Kaaba nga bw'efaanana kyakuyiga eri munaffe gwe ali eye Uganda kiki ky'oliko wali okoze ku Hijja osuubira okukola Umra essaawa yonna ky'ekiseera kinga kino okuba nti buli omu akuba mwakafaananyi naye tutuuse okwebaza mikwano gyaffe abali e Uganda. Kukulisayo nnyo muggulire eryo. Abasiraamu abawerera ddala 24 be battiddwa ku Nigeria ku Kaalo Maiduguri oluvannyuma lw'ekiteeberezebwa okuba bbomu okukuba omuzikiti. Ate nga kino kinajjukira nti si gwe mulundi ogusoose okubanga kino ekitundu kirumbibwa mu ngeri efaananako bw'eti. Katulabe eggulire lino mu bujjuvu. Omwogezi w'amagye ga Nigeria, Colonel Sani Usman, ategeezezza nti obulumbaganyi buno bwakoleddwa bakazi. Muhammad Sugum, omutuuze mu kabuga kano, yategeezezza nti abakazi babiri ababadde aba Boko Haram beegasse ku babadde bagenda okusaala subuhi ku muzikiti. Era abatuuze bategeeza nti omu ku bakyalwa bano yabaddenga basajja olw'asobole okuyingira mu muzikiti. Ate ye omulala yasigadde ku mulyango. Era okubaluka we kwabaddewo ono yabadde munda n'adduka ebweru nga yeefuula asaba obuyambi abantu bwe bazze okumudduukirira ne yeetulisa wamu n'omwana we. Abantu abawerera ddala 3 bafiiriddewo. Satomi omutuuze omu ategeeza nti imamu w'omuzikiti guno yekka ye yawonyeewo wadde ng'akyali mu mbeera mbi ddala. Ngokulisaayo omugulire eryo. Ate mu mawufu amalala, famire eziwerera ddala 10 akamwenyumwenyu ziyina kamwoki waagonja oluvannyuma lw'ekitongole ekimanyiddwa nga Omurukura okuvaayo n'enteekateeka ey'okubawa ssente enkalu beetandikirewo emirimu. Ekitongole kino kikulemberwa His Excellency Dr. Rashid Yahya Semuddu era nga ono ye ambasada wa Uganda mu Saudi Arabia. Katulabe ebisingawo. Mukyala myali saale 5. Mukyala nasi wa janati 5. Ndeti janati nasi we 5.
Sheifalis, mpala atanga na mungu. Abasilamu abeegattira mu kitongole kya Umurukura bafunye akamwenyu mwenyu ku matama oluvannyuma lw'ekitongole kino okuvaayo n'enteekateeka ey'okuba wa ssente enkalu basobole okwetandikirawo emirimu banajja ekigulira magale ddiba. His Excellency Dr. Rashid Yahya Semuddu ngono yakulembera ekitongole kino ategeezezza nti batandise enteekateeka eno ne famire 10 era nga famire 5 ziri Busoga era nga 5 amalala gali eno mu bitundu by'e Buganda. Honorable Minister, twakoze enteekateeka y'okutandika programu eno ne families 10. Families 5 kusaidia eno, families 5 kusaidia Busoga. Era enteekateeka e Busoga twagikola wiki bbiri emabega akati ne tusalawo olwaleero tukole enteekateeka eno tubeeko kapito omutonotono bwe tusobola okubeera nti no tukwasa familizi 50 naye mu bukugu bwossebo nga eministreyo gw'omanyi bw'oyogera n'abavubuka gw'omanyi bw'oyogera n'abantu abanoonya emirimu gw'omanyi bw'oyogera n'abantu aba kapito omutono ngeri gye basobola okukulamu okusaba honorable minister obeera omugenyi waffe omukulu ku nsonga eno. Omuntu okufuna ku ssente zino abadde alina okukola enteekateeka y'omulimu gw'agenda okukola kino kiyite business proposal. Omuntu akimanye nti okutandika omulimu si kubeera na kapito munene n'omutono asobola okubeera nti nno akula. Era mu programu eno honorable minister tulinawo abantu twasabye abantu okukola proposal buli muntu kyasuubira kyasobola okukola naye nga kitonotono. Ne tubaawo abalese abalina proposal nga ziri 40,000 ne tubaawo abalina proposal z'50,000 ne tubaawo abalina proposal z'80,000 ne miliyoni emu n'ekitundu. Honorable Omululi Mukasa ngono ye minister w'ebyemirimu. Honorable Omululi Mukasa ngono ye minister w'ebyemirimu n'ekikula ky'abantu yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno asanyukidde enteekateeka eno era n'awane ambassador ekirowoozo ky'okwongera okukola enkalala z'abantu abalala olwo naye ajja kuleeta abakugu okuva mu gavumenti bongere okubasomesa ku by'emirimu. Njagala okwebaza enkola eno n'abo bennyini abajja n'ekirowoozo kino n'ekibiina kino olw'okuteekawo enkola eno ennungi ennyo etwanduliddwa nga ekigenderera mu nkola eno kukyusa ku mbeera yaffe eya bulijjo tusobole okuva mu mbeera ate enzibuzibu tutuuke mu mbeera ennungi eŋŋonvuko era eyeetaagisa. Enkola eno etuukira ddala bulungi mu nteekateeka ya gavumenti yaffe ekulemberwa mugole waffe President Yoweri Kaguta Museveni era netuukira ddala mu nkola yaffe mu kitongole ekya Gender, Labour and Social Development. Ssaabawandiisi w'ekitongole kino asiimye minisita neyebaza ne gavumenti olw'okulonda Dr. Semuddu okuba ambasada kubanga abayambye mu bintu bingi ewatali kusasula musiraamu wadde atali musiraamu. Allah ampadde omukisa guno okujjako wano okuyimirira wano nga ndina oweekitiibwa honorable minister Omululi Mukasa n'oweekitiibwa Dr. Yahya Semuddu amushiwe ne projekiti egenda kutambula nsha Allah ze proposal zange nayise nazo ngenda gako kopi ayongedde n'agamba nti alina essanyu lingi olw'okubanga n'obusiraamu nabwo bwasobola okufuna TV era ng'eno si ndala ye Salaamu TV. Allah n'atuleetera mofandi bawo nabita Salaamu TV nebaawo twagisanyukanye netugamba alhamdulillah Salaamu TV ekoze eki ezze. Oluvannyuma ssaabawandiisi atandise okusoma olukalala lw'amannya nga minisita w'abakwasa amabaasa gaabwe mubadde ssente nga kw'otadde n'okusaba Allah abateeremu obwangu. Eggulire lino likisakiddwa Akira Mulubega ku lwa Salaamu TV. Mbakulisizaayo nnyo mu ggulire eryo.
Abana Kenya basimye omusajja omugenzi Fala Sala omusiraamu eyali mu katundu akamanyiddwa nga Mandera mu mamboka ga Kenya. President wa Kenya Uhuru Kenyatta ategezezza nti omusajja ono yafa ng'ayamba abantu mu bulombaganyi obwali bukoleddwa Al-Shabaab era ng'asaana engule eyabazira emanyikiddwa nga Grand Warrior. Katufune egulire lino mu bujjuvu. Sala Fala ye yali amyuka omukulu w'essomero lya Mandera Primary School mu mwezi ogw'ekkumi n'ebiri. Bakaonawo bagamba nti Fala yali yakubibwa amasasi aba Al-Shabaab oluvannyuma lw'okugaana okwekutula ku balokole be yali asazeewo okutaasa. Era bino byonna byabaawo mu bbaasi emu eyali esaabaza abantu okuva e Nairobi nga edda e Mandera mu mwaka gwa 2015 omwezi 12. Ate ye Fala yafa mu mwezi ogusooka ennaku z'omwezi 19. Tukyagenda maaso n'amawulire gaffe amaawufu. Wabadde okimanyi nti omuntu weetaaga empisa eza bulijjo ng'olimu abo abantu b'obeeramu. Mu mawulire gaffe amaawufu tulinamu akanyomero akatakkuluzi. Katukalabe. Akatakkuluzi mu maawufu olunaku olwaleero tugenda kulaba lwaki tubuuza. Omanyi lwaki wandibuuzizza? Oyinza okuba otambula n'otambula n'ova gy'ovudde n'oyita ku bantu era edda kyalinga kya mu mpisa omuntu okutambula n'obuuza ku bantu b'oba oyitako. Naye obayitako bw'oti n'otuuka mu maaso nga w'oyise era ne b'oyiseeko kwe kuli omujje obadde olaga era n'ekitundu w'oyise weewo wennyini w'obadde olaga. Olaba ekikuba ensonyi kwe kutambula odde emabega okuba kye bayita enkyukira nti bannange mbalamusizza ewaagundi luddawa. Ekyo nno tekiraga mpisa mu bugunjufu y'ensonga lwaki omuntu omugunjufu omulabufu era atambulira mu mbeera ey'obuntu bulamu alina okubuuza. Y'ensonga lwaki buuza omuntu nga tolina kirala kyonna kye wazizaako nti ekiddako akwanguyiza nnyo ng'osoose kimu kubuuza. Eno ensonga lwaki tubuuza. Ekatakkuluze mu maawufu. Kulisayo nnyo mugulire eryo. Abapakistani bakyakungubagira abantu baabwe abaafiira mu bulumbaganyi bwa bomu obwakolebwa ku katundu Lahore. E Karachi abasiraamu bakunganye ne bakola okusaba okwawamu nga basabira abo abaabafaako. Era bendera y'eggwanga yatimbibwa okumala ennaku ssatu ku bizimbe bya gavumenti byonna. Abaafa bonna baziikiddwa mu limbo e Lahore mu bulumi obw'ekitalo. Eggulire lino katulirabe mu bujjuvu. Embeera yabadde ya nnaku nnyo e Pakistan era ab'enganda z'abafu bakyali mu kusaba okwawamu. Amasomero ne business mu Lahore byayimiriziddwa olw'okuwa ekitiibwa abafu. Saabaminisita wa Pakistan Nawaz Sharif wamu ne muganda we bagenze ne balambula ku baalumiziddwa mu ddwaliro erimu e Lahore erimanyikiddwa nga Jinnah Hospital. Abamaanyi mu gavumenti be tusobodde okutegeerako Tariq Femi ne Sharif basazizzaamu engendo zaabwe basobole okulambula ekitundu n'okugumya abafiirwa. Kyokka ebyokwerinda bitegeeza nti bisobodde okufuna abooluganda b'omusajja eyakoze obulumbaganyi buno era awo okunoonyereza we kugenda okutandikira. Tukwebaza okwekuumira ku Salaamu TV naddala amaawufu okuva gye twatandikidde paka wano we tutuuse. Omusomi wonze muzukulu wa Kisolo Sonko Muhammad wamne munnange Fatima Omar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.